Abatuze kuchalo lobo gumobu stokisi ekisangibwa mu munisipali ya Makindye Sabagabo mu disitulikiti ye Wakiso encha ya leero bakeredde mu kyekango oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo ogwa Omuvubuka atategerekeseeko mayitire nga yatiddwa omulambo gwe ne guzingibwa mu kiveera ne gusuulibwa mu kitundu kino. Bano ababadde bakedde kujjabwe mu kitundu kino be bagudde ku kiveera omwasibiddwa omuntu ono nga basoose kulowooza nti wasuuliddwawo mbwa kyokka oluvannyuma lw'okwekebejja ne balabamu omuntu olunabo okwe kutemya ku poliisi y'omu kitundu kino. Omukazi n'ankubira n'angamba tatasinatimi wali basuddewo omuntu okumugamba ebiveera ebyo mbiyiseeko nga ngenda okukola ku makya. Tubadde tetumumanyi bwe twetegereza alabika kubanga yaleetiddwa bwe tetusobola kumanya yavudde mu kitundu ki oba mu kitundu ki era bamuleese mu ndeeta gye bamuleeseemu bamuleese kiro ekigendererwa tukimanyi naye nga twetegereza nga si mutuuze waffe naye nga kibi nnyo okubeera nga ekintu ekyo kibaddewo mu kitundu kyaffe. Tetumumanyi omuntu oyo asuuliddwawo busuulwa era tetunnayongera mu kyekingo olw'amateeka ga poliisi tukyalinze poliisi gye tumubikkula oyinza n'okwekanga nga wa mu kitundu muno. Abatuuze bano bennyamidde olw'ettemu lino kyokka ne bakukuluma olw'ekitongole eki NSSF olw'okugaana abatuuze okozesa ettaka lino ekyaviirako ensiko ey'amaanyi okumera abamenyi b'amateeka gye beeyambisa okutigomya ekitundu kyabwe. NSSF bajja ne bagoba abantu abaabeerangamu n'abaali bakoleyangamu abalwanyisanga ensiko eyalingawo naye kati ensiko weeri wonna wonna kiri awo kiringa kyabwe kitegeeza omuntu asooka okugyayo omuntu n'amutta najja n'atusuulira eno oba naffe abatambuliramu abatuuze oli n'aleeta najja natta. Ye omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino Muhoozi Michael atuuseeko mu kifo kino era n'alagira ab'ebyokwerinda abaaweebwa eddimu ly'okuuma ettaka lino okufaayo ennyo okulaba ng'ebikolwa bwe biti tebiddamu kubaawo era ng'ono ategeezezza nga bwe bagenda okwongera okunoonyereza okulaba nga bakalitima bakwatibwa. Tukivumirira era kye kintu kye tutaagala kibeerewo naye challenge endala gye tufuna gye tumanyi nti noyinza okuba nga etuleetera obuzibu bano abakuuma ettaka lya NSSF twagala bongeremu ku maanyi engeri gye bakuumamu ettaka ku lw'okuba abatuuze balina complaints egamba nti no abantu bajja ne babba ebintu mu mayumba gaabwe ne bakkirira eto poliisi ne intelligence tulina cruise tufunyeeko ezigenda otuyamba era tumanyi kino kigenda kutubeerera kyangu okumanya abakoze ebikolobero bino kuzi wabaddewo instance ekiro zetuyinza okugoberera okulaba nti no tumanya ekituufu ku bino. Oluvannyuma poliisi etuuse mu kifo kino n'embwa yaayo ekunga olusu era omubiri gw'omugenzi ne gutwalibwa okwongera okwekebejjebwa. Vega Sadati, Delta TV, Amasukuru.